nze Bobi Wine tanyambangako. Olwaleero ekindeese ensonga zemumanyidde ddala nga mwe muli eyaka video akaliikinze amaka audio akaliikinze era ne kavaamu attention eyatuuse ku sseeyo. Owulira ffe atulaga mbu wakabi ffe tumwetaaga natwetaaga ate badde eri ng'agira ati okitegera kwoza ffe tuli basiru. Are we stupid? Naye abawagizi buli mwakola meeting ne mugamba nti ba frustrating eyo meeting mwalimu abantu bange ne baŋŋamba ne mugamba meeting yaliwo naye akimanyi voice note yagiwuliriza yagamyo giddamu kati omuntu bwotyo bw'oyinza okukolagana naye oba siyimba Uganda ndeke kasanja kuyimba eggine. Ensonga endala kwe kubanga nyinyonyola abantu who I am nzaani era nyimiridde ku ki mu bulamu bw'ensi zensonga ezo nga ssatu. Esooka ka video ka audio akaliikinze mweyo audio nali njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganye okuwa ekitiibwa abayimbi banne ekimala aganye okurecognizinga abayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma njagala oddeyo owulirize audio eyo ebigambo bye nayogera nga bw'obiwandiika wansi bw'omala okubiwandiika obyanalyzing ojjompa bule intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Bobi Wine muwanye wanye muburandinze njogedde nga bwe yanyamba nze Bobi Wine tanyambangako. Wano waliwo omusajja atudde wano. She's a life changer. Like life changer for real. Yatuwa studio free. We didn't pay any coin. Natuwa producer for free. We didn't pay any coin. We don't know where he got his money from. He hustled and made money and did the studio yeyo netujikolam for free, and this song changed our life, ladies and gentlemen. Bobi Wine muwanye wanye muburandinze njogedde nga bwe yanyamba nze Bobi Wine tanyambangako. Round of applause for Bobi Wine. You will always be in my biography. My kids are there, Maya and Amal. They know you, they love you. You are our family forever and forever. Abaana b'essaawa ya leero nze banominate nze Nigeria bali mu campaign ya kulonda bali balala. Voice note yoyo yagenda okujja nga ndi frustrated nga nyina ennaku ku mutima nga nyina obusungu bungi. Nze Mukama yantonda nga ndi short tempered. Obusungu bwange bujja mangu ate obusungu bwange bugenda mangu, and I forgive so quickly. So yagenda okunkubira nga nyina byendabye bwe nsinzira ku bizze binkolebwa mbutuufu navaako buviwaya. Towuliriza voice note eno ng'olinga awuliriza interview. Giwulirize as a leaked audio, a leaked phone call recorded by someone bwe nyinza okugamba nti yandidde mu olukwe kubanga nadde sikimusuubiramu. Naye bwe byonna bye njogera mbadde nga njogera kumubimbisa asobole okufuna erinnya eddene. Bwe tunaavaayo ne tumukuba natwewuunya. Embera ya Kenzo ne Bobi Wine njiraba era nze kyannumye nnyo nga nze omuntu Kenzo okulabanga nze nga mpisaamu amaaso nga nze kubanga nze ye enkolagana ne Bobi Wine baje beekyangira ebintu byabwe sibikola ki sibimanyi. Nenze okunnengeza mbu nakulabye owaana bakabako nolekawo bakameriyoni notwala bakabako. Nze nakola olimba ne kameriyoni kibokufaya noleka kugamba bw'obonga nnengeza obanga alaze nti Kalifa tasobola. I really do respect Bobi Wine era naye akimanyi. Bwe nali ngenda okuyingira local karaoke competition ezateekebwa Straka Mwezi ne Rwamit Miles, mu bayimbi bonna abajjudde Uganda nakwata n'engenda n'engula teepu ya Bobi Wine wendi
nenkwata oluyimba lwe nagenda nenyimba mu competition. Narunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nnyo yasitusa okuva mu ghetto. Atuwanye essuubi nti oba oli awo nange nsobola okufuuka ng'omusajja oyo. Tukubeererawo muzi BET. Nze wano Eddie Kenzo wano n'abayimbi baali bamuvuddemu. Nze namubeererawo okuva entebe ku kisaawe. Ne tukubeera obwemba bwa mpiso teyeesiga mu lutalo ne tululwana. Okitegeera. Nange bwe mbanga Bobi Wine ayindoosinze nembeera wali kumpi ate nga ndi politician ate Bobi Wine politician ate bwe tuli mu bya politics nafuna results zange Mr. Kenzo nze sisemberera Bobi Wine oba Bobi Wine tansuuta mbulwa kuba sisobola ali mu politics ate etaaga omuntu nga nze wadde ndi muyimbi ye singa ye nawe oli muyimbi nga ye naye ate waliwo ebintu ebimu abamu bye tuba tulina oba nti naawe olina BET ne nange nina ki zino results zange zinfuula ne MP zisobola n'okunfuula president. So sisemberera Bobi Wine mbulwa kuba njagala butalo rede mbulina ndi wakabi nene results zange yensonga lwaki natuka nenda banga bavubuka baluma nange nengamba kanegate ku struggle. So omusajja wabeera nga recognize nze ate nonnafu yambu n'ogira bakalifa kugamba obanga nzalaye ate nga nze ndi musajja wo. Nazaalibwa kuongera ku Uganda saazaalibwa kutoola ku Uganda. Nkiddamu omulundi ogwokubiri. Nazaalibwa nyongere ku Uganda saazaalibwa kutoola ku Uganda. Ntandika ne ka voice note. Omusajja yalikinga voice note atera nnyo okunkubira. Ne tunyumya ku busiraamu kuba musiraamu. Ne tunyumya ne ku politics kubanga ffenna tuli bakulembeze nze naawe alaba. Buli omu mukulembeze mu ngeri ye. Osobola okubanga okulembera family yo ne bwoba tolina family osobola okubanga okulembera obulamu obwo. So ffenna tuli bakulembeze mu biti byaffe. So tunyumya nnyo ku bukulembeze naye bw'oba onyumya ku bukulembeze oluusi politics agiramu. So tolina bw'oyinza kumwewala. Era tulina emboozi ezitugatta ne bannange bangi nnyo ab'enjawulo okuva mu bibiina eby'enjawulo. Nze nnyina mikwano gyange okuva mu buli kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda wano. Ate era nnyina mikwano gyange okuva mu independent. Abali independent with independent mind. Because I believe in freedom of speech. Tunyumya n'omusajja emirundi mingi ku bintu ebyenjawulo. Sometimes we disagree and I think most of the times we disagree but we remain friends kuba ffenna tuli basiraamu and we believe in Allah subhanahu wa ta'ala and we believe in God. Same as to other many people. Benjogera nabo sometimes we agree or we disagree. But we agree to disagree, and that's why I deal with them because they're intellectuals, they're smart. Bamanyo nti no buntu no muntu.